Mwami Mpuuga olunaku olwajjo yamaze okutongoza ekibiina Democratic Front naye ng'ajjukira kino kiri wansi w'omukago oguyitibwa Democratic Alliance we kiri awo, so yamaze okuba nga akitandikawo ne banne nga bwe bali. Omukago gwaki ogwa Democratic Alliance? Democratic Alliance gulimu baani? Gulimu Mwami Mpuuga, gulimu Mabikke, gulimu Mukaaku, gulimu Dr. Bedi Bwanika. Oyo omuntu omu gw'oyogedde gulimu baani? Si mu bantu banjawulo bali. Oyo omuntu wali ogwo ali omu gw'oyogedde, oyo Mpuuga. Kati omukago yagukola ye mwennyini ne yeekolamu omukago. Mpuuga ye kennyini yeekolamu omukago. Yeekolamu omukago. Bwe kuba kuzaala yeezaalamu. Because kaakati bano ovudde nabo mu DP block, muvudde mu kibiina eki kimu ne mujja ne mukola omukago. Okitegedde? Kati ate wabadde osuubira nti bonaakola ekibiina waliwo abanaasigala mu mukago. Okitegedde? Kakati oyo yeekolamu omukago. Omanyi n'omuntu bw'asukka okulaga nti w'amagezi mangi ate asiriwala busiriwazi. Kati bano abasajja ekibamenya kwe kwefuula abagezi. Bayivayo kambabuulire baabana mukulu Mpuuga, kamba wabulemu. Guno omulembe buli anaasigala nga amanyi mugezi nnyo. Ebyobufuzi bye biweddewo. N'abala Museveni alinga mpologoma nkadde eteegera ku lubaya bweti. Okitegedde? Kaakati mu be yakwasizza mu kisanja kino be bano. Kati Mpuuga yo lwamu akaddiiro akube Kyagulanyi n'addayo mu kyalo n'ano n'abakyali batwazirwanako. Kati Kasibante Moses wali maze ebbanga kinga tomuwulira. Kuva tova mu kalulu nalindudde okumuwulira. N'agenda ewaabwe eŋŋando mu mmwanyi. N'atandika otusomesa emmwanyi bw'oteekamu obusa n'etandika okuyira eno n'egejja eno n'ewanvuwa. Takyamanyi naye basomesa kati bya mmwanyi. Because omuntu ono yamukubira akasimu nti jangu ddiiru ekoze eki? Asiiba ku buleediyo ng'avuma Noopu. Kati buno bujegajega buno bwa mululu obuliiso bujega obuliiso omululu. Nti omusajja ne baba teyabawa ssente. Okitegedde ku sipiidi gye bakozesa eraga bulazi audience nti bano baalya. Nti gwe Kasibante ekyakujja mu mmwanyizo gye wali otusomesa otandika okuzunga ku buleediyo wano na wali transport omujja because tolina ssente. Okitegedde? Mukaaku ayali asula mu lwogi kati se basulana mu apartment. Yagenze ne wali ekaya bwe n'agulayo ennyumba ya bukadde 86. Bino mbinako evidence. Mukaaku alina ennyumba ya bukadde 86. Yaguze ennyumba awo ngodda ku enkozi awo. N'agula ennyumba. Kaakati abantu badde bamanyi Sseeka Kamyuka atambulira mu kakosa. Okitegedde? Mu wiiki y'emu atambulira mu limoziini. Ate ku kyalo bannayiba be banoonya akawumbi ka ssente kaabuze. Kati nga Sseeka Kamyuka avaayo abaganize sinnabakakwatako. Bamubuza tulage ekyokola. Tulage ekyokola. Takiraga. Bayivayo mu bantu abatalina yadde akalimu yadde omudaala gw'ennyaanya mu nsi ye Mukaaku. Akeera ku bitebe byabufuzi kubaala mapensa. Oba bizinensi ze taziraga bulazi naye ng'azirina. Ate waliwo alina bizinensi asola mu loogi. Gw'osobola okubeera omujego okutuuka ku ekyo. Mu nsi ffenna tukolera kubeera n'amaka malungi. Tusule bulungi. Tutambule bulungi. Mu loogi asulayo ne mukyala we n'abaana. Ate alina omukazi gw'olina mukazi wa Mukaaku gw'omanyi. Yiba n'ekyogereko. Gw'olina mukazi ogwomanyi? Nze waabwe mmanyiye. Waabwe bamuzaalira ddala. Wali ekawumba. Okitegedde? Kaakati baganda ba Mukaaku be mmanyi. Kyaweza baganda be babiri bamanyi Kampala. Okitegedde? Kaakati oyo naye agamba atwala buki? Buyinza. Kutwala buyinza. Tasobola okutwala obuyinza bw'emmeso yo. Tasobola. Ne bezibira mmesi nga zironda pulezidenti. Mukaaku najja ne yeetaba mu kalulu kaazo zimukuba akalulu. So, kaakati pate okugikula si kibi. Kati omutima mw'ogikoledde. Ontegedde? Bayivayo kankubuulire bino. Okyali musajja muto. Tokolanga ebintu bino bisatu. Bw'oba ng'onyiize, weewalenga nnyo okusalawo. Okusalirawo mu bunyiivu. Okusalirawo mu busungu. Mu busungu. Tosalangawo. Sooka ng'osirike. Tokitegedde? Then bw'oba ng'osanyuse nnyo, nga wuli essanyu likutimbye, tosalangawo. Anti ojja kuyita mwannyoko mukyalawo.
okategedde kakati wali baba mazo kitwala atotandika okweme bana si kyenabadde ntegeeza kale lwakuba twadde wali nga tuzinamu bw'obanga olyange essanyu olina liyitirivu tosalangawo kati Mpuuga ebintu byonna byakola from day one yanyiiga okuva lwe bamugoba ku kafo kali n'anyiiga omutwe ne gutuggubala kati buli kyasalawo obusungu bw'alina Mpuuga n'omugamba olunaku kiri wakoma okwogera ku Museveni talujjukira